Okay, basajja bange kizibu nnyo. Naye nga njagala kubebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tukyali ku musajja Pele, obulamu bwe bye yayitamu wano ne wali. Nzijukira. Pele bali baagala omuzannyisa aba ESPN documentary film. Nga baagala omuzannyisa mu film oba alabikire si kumuzannyisa. Naye alabikire mu documentary. A once in a lifetime, the extraordinary story of the New York cosmos. Nabagama zokulabi kila musi inabuzibu. Neyemu kwa atoru kumirwa dola, emitwaro kumi eja dola, mujiteke wani. Emitwaro kumi eja dola, pero okulabi kila mu documentary, okulabi kubulabi sidachi kange munu obutawira. Yari muza Uganda bagama antimu kwa atoru kadebi sato nsambu mbubiri, mbumpe wano. Awonja kulabi ka, bwemuta bompa. Sijja kulabika. Mu machi wa 2016 Pele yaloopa omusango nga wabira kampuni enkozi ya TV y'amasimu n'ebyamasannyalaze ebirala ya Samsung Electronics okuva mu ggwanga erya South Korea. Samsung ya South Korea ye kampuni esinga okola ebyamasannyalaze mu nsi yonna ku lwaleero. Yagiwabira mu kooti mu America mu Illinois nga gama nti ayagala emuliyirire ensimbi obukadde bwa dola amakumi asatu olw'okuttattana oba okulinnyirira eddembe lye erya publicity, right of publicity, nga bwonaga nti ofulumya otya ekifaananyi kyange nga sikuwadde lukusa, right of publicity. N'ekirala okuba nti baamuteekesa mu nteeseganya ezekikwangala lwaki kijjukirwa nti Samusanga ne Pele batuuka ku nteeseganya era nga zinaatera okuggwa nga basigadde kusayininga nga Pele alina okulabikira ku bulango bwa kampuni ya Samusanga bwe yali egenda okusaasaanya ensi yonna. Wabula ku ssaawa envannyuma Samusanga ne yeefuula n'ekivaamu. Mu 2016 Pele alaba akamu ku bulango bwali bufulumiziddwa yandi 2016 oba mabegako alaba omu ku bulango bwali bufulumiziddwa Samusanga nga buliko omusajja afaananira ddala Pele nga bw'onaakera ku makya n'ogamba nti nalekago kariya eyagala kukolagana na Lugonvu. Twagala nga bwe tuba tukuba akalango kaffe ye gwe omu ku brandi yaffe ekifaananyi ekirabikirako tuteeseganya kigwa ku ssaawa envannyuma mwekyusa ndopa. Kakati ate mu kwekyusa mugenda mufulumya akalango nga akalango ke mufulumiza akasajja kafaananira ddala Lugonvu galubindi omutwe omunene omuru akasajja akaddugavu akayina emitafu n'amaaso amamyufu nga nawe bw'okatunulira olabira ddala Lugonvu ne ku Pele bwekyali. Samusanga endagaano yagivaamu kyokka bagenda okufulumya akalango nga kuliko omusajja kaddugala afaananira ddala Pele. Pele naga nti muzanya temugunya muguwada temujoga muwenenya mba kabina mujazimba era akasajja kabagamba njagala obukadde bwa pawunda busatu n'emitwalo nkaga. Muza Uganda Pele yagamba ayagala obuwumbi yabasaba obukadde bwa dola ate kati zino ezibadde zizijidde mutweze sente ziyatunda mu bintu bye kyakola charitawo n'atunda ku nnyondo afune ensimbi eza charity. Naye sente ziyasaba Samusanga zaali obukadde bwa dola amakumi asatu. Yagamba njagala obukadde bwa dola amakumi asatu. Muza Uganda Pele yasaba obuwumbi 10,000 n'obukadde 726 okumuliyirira. Violation of my right of publicity. Era kooti nzijukira oluvannyuma nnyo ebaga nti musobola ensonga ezimu okuzimalira wabweru. Nabo kye baakola. Kyesimanyi baamuwa mmeka naye nga kyemmanyi tebaamuviirakaawo oba teyabaviirakaawo. Baamuwayo ke bamuwadde ne baga nti ensonga tuzigonjole. Njagala okutunuulira obulamu bwa Pele. N'okulwala kwe kwatandika kutya. Kwava mabega. Era obulamu bwe Pele awangadde nnyo. Okumala emyaka egiri 40 n'omusobyo
ngatambulira ku kidney emu. Mu mwaka 1977 PELE bamujjamu ensigo ye y'okukono. Nasigaza ensigo etya emu kidney. Tujjukira mu mwaka 2012 omwezi gwali gwa November PELE yalongoosebwa ekisambi kye olw'ensonga nti yali azimye nga alinga alemalidde ddala era akaseera wamwamulabira ng'atambulira kagaali amaanyi nga gamuwedde. Mu December wa 2017 PELE yalabikira mu kagaali bwe baali nga bakwata obulwa obwa World Cup wa 2018. Mujjukira doze zaali e Moscow era mu kifaananyi eki alabikiramu ng'ali ne pulezidenti wa Russia Vladimir Putin ne yali omusambi w'omupiira Nachinku Diego Maradona. Baalabikiramu nga PELE ali mu kagaali amaanyi gaali gamuwedde era omwezi ogwaddako mu January owa 2018 PELE yalisinzituka n'agwa olw'okuba nti yali takyesobola kwe kumuddusa mu ddwaliro. Mu 2019 ng'ali mu ddwaliro ajjanjabwa olwa UTI infections ezaali zimusumbuwa yagenda maaso n'okulongoosebwa mu nsigo ye gye yali asigazza eya kkono kubanga eyaddyo baali bagijjamu mu 1977 kati ng'atambulira ku nsigo emu eya kkono. Ensigo eya kkono ne bagijjamu amayinja obuyinja obukwata mu kidneys ne bagijjamu amayinja kino kyayongera okumunafuya. Era nzijjukira omwezi ogwaddako ogw'okubiri omwaka 2022 mutabani we Edino yategeeza nti taata waffe takyasobola kutambula yekka wadde okuva ewaka amaanyi galabika gamuwedde. Mu 2011 yaddamu okulongoosebwa kkookolo ow'ekyenda. 2011 era nga otumulaba nti agonze. Omwezi gwe gumu ogwo yaddamu era n'alongoosebwa n'ateekebwa ku chemotherapy okukalirirwa. Nti pain gye yali ayitamu nga tewakyali pain kira zisobola gyekkakkanya. Mu mwezi ogw'omwenda omwaka 2021 PELE yaddamu okulongoosebwa omulundi omulala. Okulongoosebwa baali bamuggyamu ekizimba mu kyenda kye ekinene. Yali afunyemu ekizimba. Kati njagala obalirira obulamu bwawo wonna nga gyayita mu biso atambulira ku nsigo etya emu. Bamulongoosezza kino bamulongoosezza kiri. Nzijjukira muwala we Kerry yategeeza newankubadde taata ayita mu kaseera ak'okusoomoozebwa nti yali mu ddwaliro naye obulamu bwalimu si bubi nnyo kyokka yali yakwogera bino ne baddamu ne bagamba nti aa kati bamuddusizza mu ddwaliro. Oluvannyuma baamusibula ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'omwenda omwaka 2021 ne bamugamba nti kakati wali kyakkola olina kutambulira ku chemotherapy. Sikwekalirirwa chemotherapy. Mu mwezi nga wayise emyezi ebiri ng'ateereddwa ku chemotherapy ennaku z'omwezi zaali 29 omwezi gwali gwa 11 omwaka ogwo gwennyini 2021 baamuddusa ku ddwaliro eya Albert Einstein Israelite Hospital lisangibwa Sao Paulo mu ggwanga lya Brazil. Okumuddusa yali takyasobola kussa. Mu kuba nti takyasobola kussa mu kaseera kweke kaseera ka COVID eyali amukosezza naye nga bagamba nti n'ekyenda kye kookolo w'ekyenda yali akuze. Ku ntandikwa y'omwaka oguwedde era mwe yafiira. Omwaka oguwedde mwe yafiira. Ng'omwaka gutandika 2022 baazuula PELE ng'ayina obubonero ayina n'agagondogondo ga kansa mu kyenda ng'ayina agagondogondo ga kansa mu mawugwe ng'ayina agagondogondo ga kansa mu kibumba. Yali akyasobola okuwangala ebbanga ekituufu yali takyasobola. Tugenda otuuka mu November omwaka oguwedde omukutu gwa ESPN Brazil ne gutegeeza nti PELE addiziddwayo mu ddwaliro ng'azimbagatanye yenna kubanga omubiri okuzimbagatana kwava ku kidney eri nti nga takyasobola kkenenula bukyafu. Kubanga kidney zituyamba kkenenula obukyafu naye yatuuka akaseera nga kidney gye yasigaza nayo yanafuwa kubanga baagirongoosa nako
era kwe kumudu saba muze mudwaliro nga bagamba tachi asobola kusa azimba gatanye nga ne chemotherapy treatment jialiko yaite kya asobola kubange muyamba oboki tegirati echaji mutesa kunga baga ntegenda muyamba obulumi bukakane nga techa akola wade bamutande ku chemotherapy muwalawe keri wambi yavaye na ganti ya ah, daddy tali mu state of emergency neye kitufu kwali kugumyansi pere yali agenda era tujukira ngenda kuzo mwezi sato mwezi ogwa December mwako guwedde balangirira mbotongole nti pere chemotherapy treatment tachajulira mukubanga tachajulira bali bamutadde ku palliative care eyisijimanyi nyo abasawo mujja kumbulira yobuyekola kubanga abasinga benda ababira basusiza babateeka ku chemotherapy na yenu yo mujja kunyonyola kugwekola eringa tachasobola jiberako ne bamusakwe ngena kuzo mwezi abiri mulumu tutuse mukasera akapira okuva mbulamu bwensene ngena kuzo mwezi abiri mulumu mwezi ogwa December omwaka ogwedde abakulu mudwaliro eriya Albert Einstein Esalt Hospital e Sao Paulo mugwangi ya Brazil pereje yali bwategeza nti ebizimba bya pere ebya muri mubiri byali biri advanced nga yeta agache baita greater care esobola okumuyamba aberenga asobola okusa aberenga asobola n'okuwulira obulumi bwe abaali balwanyisa obulumi batuuka akaseera nga baagala pere aberenga asobola okuwulira obulumi lwe basobola okumanya nti mulamu oba si mulamu kitegeeza nti aba Albert Einstein Esalt Hospital pere yali abalemeredde era tujjukira Christmas eyo teyajirya na famire ye amawulire ga pere atulemeredde kyebaali bategeeza gaali ganga abiri mu lumu omwezi ogwa December tugenda okutuuka nga abiri mu mwenda omwezi ogwa December omwaka 2022 ku ssaawa zaali mwenda n'eddakiika abiri mu musanvu ng'alina emyaka 82 ne balangirira nti pere yali afudde olwa multiple organ failure ebitundu by'ebyomubiri nga tebikyakola naye nga byonna babyetoloreza ku kkookolo eyamuli ekyenda nasoma certificate y'okufa kwa pere gye batulaga online nga bagamba nti pere yafa kidney failure yafa heart failure yafa bronchopneumonia buno obulwadde bukosanga tukyasobola kussa bulungi ne colon adenocarcinoma obulwadde oba kkookolo ow'ekyenda byebyatta pere nga naawe kennyini okiraba nti oba oliawo kyali kizibu nnyo pere okusigala ng'oba oliawo alama pere bambi yafa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi gwali gwa December omwaka oguwedde 2022 yafa ku ssaawa 9 n'eddakiika 27 ez'ekawungeezi ziba zakawungeezi oba lw'eggulu mujja kuntereza mukama wange era kitange mukulu wange Sali Damascus bwe budde pere bwe yafiirako pulezidenti w'eggwanga lya Brazil yaliko mu kaseera ko Jair Bolsonaro n'alangirira ennaku ssatu ez'okungubaga bw'amala okulangirira ennaku ssatu ez'okungubaga bammemba ba FIFA ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi yonna bammemba 211 bendera zonna ku kitebe ky'ekibiina ekisangibwa Zurich zaatandika okwewubira wansi bendera mu ggwanga lya Brazil zaatandika okwewubira wansi amataala g'ebisaawo ebyenjawulo n'ebizimbe ebyenjawulo okwali statue oba ekibumbe kya Christ the Redeemer okwali ekisaawe kya Maracana Stadium mu Rio de Janeiro okwali ekitebe eky'ekibiina kya Copa Libertadores de America ekisangibwa Paraguay ne Wembley Stadium mu kibuga London ky'eggwanga lya eya Bungereza byatandika okwaka mukungubagira pere era nzijjukira emipiira egyaddakawo wonna walingawo eddakiika ey'okusiriikirira nga bakungubagira pere pere balangirira enteekateeka ze ez'okumutambuzira batandika okutambuza omulambo gwe okugwanja eri ensi egulabe ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwa January omwaka guno batandikira kuvira Belmiro Stadium e Santos gyeyatandikira omupiira gwe naye abantu abeekulumulula okulaba ku mubiri gw'omugenzi ogwa pere baali wakati w'emitwalo 25
n'emitwalo ana mu musanvu. TV ze Brazil zonna zasazaamu channel ne ziraga enteekateeka z'okuziika n'okungubagira Pele. Mukazi wa Pele oba namwandu Masia Aoki, mutabani we Edino, president wa FIFA Gianni Infantino, president wa HBN cha Copa Libertadores de America Alejandro Dominguez, kuteka president wa HBN chidukanyo mpira mugwangi la Brazil Edinaldo Rodriguez, kuteka president wa Brazil Luis Inácio Lula da Silva, beba mkwa wabetaba mkungu wagira Pele nuwako mkubako Eliso Evanyuma. Pele ba muzika wa ba muzika mlimbo ya Karina, limbo jiba muzika mweiti wa Memorial Necropo Ecumenica. Memorial Necropo Ecumenica esangibwa Santos Musaza Sao Paulo. Ereno okusinzira kuba Guinness World Records bagirangiriranga tallest cemetery in the world, limbe singo buwanvu munsi yonna. Limbe eno batandika okugizimba mu mwaka ogwa 1983. Omuntu eyasooka okuziikibwa mu limbo Pele mwe bamuziika yaziikibwa mu 2008 omwezi gwali gwa musanvu omwaka 1984. Limbo gye twogerako lwaki ye limbo esinga obuwanvu eriko emyaliro 14 okuva wansi okutuuka waggulu babaziika mu Kalina, etudde kuyiika 4 n'ekitundu. Limbo gye twogerako yakaziikibwako abantu abali mu 1,000 nga ne Pele ali omu ku abo. Nyina kyendeseyo ekya Pele yali azitowa ssente mmeka? Bagenda okubalirira Pele ng'azitowa obukadde bwa dola eza Amerika 10. Munja kuwulira ng'entono naye nnyingi kubanga yali takyakola mirimu giri awo nga mulwadde takyayingiza. Yali azitowa obukadde bwa dola za Amerika 10. Muza Uganda Pele agenda okufa ng'azitowa obuwumbi 372 n'obukadde 4 22.